This is the final channel. Unakorwa lero amarege tuso sena go gana kumerere na kunjerere Archbishop Kizito Ranga afude yafiride mutulo omukumi we yagenze okulaba nga Archbishop esawa zatera okuzukuka ziiseewo ogendo kebera nga Archbishop afude. Archbishop yasembwayo okulaba ku bantu lunaku lwajjo yabadde atambuza kubo lya musalaba. Era wano nawe misa gye yasembyeyo okusaba eya Holy Thursday. Archbishop mbu amaze akabanga nga mulwadde lwadde emyezi nga ebiri ng'ali ku kitanda avaako bwaddako kigambibwa abadde n'obuzibu obwa sukaali nga kiyinza okuba nga kye kyamuviiriddeko okubeera nga teyasobose kusimatuka ekiro kya leero. Nooza muli abwe njogera. Nange kintiisizzaamu. Manya omuntu w'amaanyi bw'agenda oba omuntu omututumufu bw'afa. Kitiisaamu, kiri mu butonde. Archbishop, okujja nnyo ku online kuno, yaleeta ekirowoozo ky'okwongezaayo okulonda. Abasinga ku internet kuno kye batakkiriziganya nakyo. Internet n'emutabukira. Naye ng'abadde musajja mukozi nnyo era ng'abadde musajja alwanira eddembe ly'abantu era ng'abadde musajja alwanira eddembe ly'abakadde nga yateekawo ne home number erabirira abakadde. Bintu bingi nnyo byakoze ebirungi by'otayinza kubuusa maaso era nga mwe muli n'okukulembera abakatoliki ebbanga oluvannyuma lwa Kadino Wamala okuva e Lubaga ye yaddawo Archbishop. Era tujja kuba tubategeeza amawulire agasingako awo naye nga essaawa eno mu Uganda wonna kungubaga kwerere nako na bibowe kulutiko erubaga katukwagalize ekyomuleke mirembe Archbishop ebyakusobako katonda kusonyiwe oli muntu nafe fenyini abaku internet. I'm speaking on behalf of the social media users. Wabirawe ekyatusobako kusonyiwe kyenyinza okugamba kubanga mawulire ganaku nnyo. Maolire ganaku nyo. R.I.P. Archbishop Omula Mirembe. Tujja kuba tubategeeza maolire agasinga kaawo naye ng'ekyo kye kyakamanyikibwa kati. Ekyo kyokka kigambibwa teyasobodde kuzuukuka yafiiridde mu tulo mu kiro. Tutandika tudum ekyokutuusa ku Pasika. Kakulo kuno lutukuvu kubaako ebintu bibiri ebikulu. Kumakya omwebisikoopi atukuza omuzigo ate naawereza ekyambe ky'emmisa wamu n'abasasiroti be ng'era emmisa eno eyoleka okusa ekimu abasolo kwe balina n'omusumba waabwe mu busasidooti n'obuweereza obumu obwa Kristu. Awo nno etugatta obw'oluganda obwo ate okutujjukiza ki kye tusalidde okubeera ge makulu agavudde mu masomo ga leero. Bwe tukuŋŋaana mu misa eno ey'okumakya ffenna ng'abasasidooti tuleka nga bwe tuli abajulirwa ba Kristu ate n'abakulembeze baffe papa n'obwesikoopi era n'okukolesa nti tuli bayambi era abawubuzi ba bulijjo mu buweereza bwaffe ate nga batutegeezezza tujja kumaliriza nga tuddamu okuzza obujja ebisuubizo ebyo bye twasuubiza omukama n'omwebisikoopi nga tufuna omusasadooti bwaffe. Ngenda okutukuza omuzigo ogwa Krisima ogw'abalwadde ate n'ogw'abalonde. Waliwo omukristu omu yambuuza, mwogera ku Krisima, mwogera ku gw'abalonde, mutegeeza ki? Mubimpimpi, omuzigo guno gwa Krisima gukozesebwa
mukwama sakramentu ili abatisimu ate ne konfirmasiyo era ne kukosebwa ne mutukuza engalo z'omusasaduti ngafuna era nga atukuzibwa okubeera omuti okubeera omusasaduti ate baba wa webisikopi omuzigo gwe gumu ogweyambisibwa okutukuza omutwe gw'omubisikopi omujja ate era gwe tweyambisa okutukuza ekereziya nga ekereziya ziggulwawo nesanyi okubategeeza nti paapa yatwaddeyo bishopu omujja mu Uganda nga ye bishopu omujja ow'Endebbi erinnya lye lyaddemye okukwata mutwe luwanvu nnyo naye nga mujja kulifuna awo nno tuyo zaabesaza ly'Endebbi okulaba nti bafunye omubisikoopi omujja ali n'okwebaza oyo abadde alabirira essaza eryo monsenyero Emmanuel Ludaga n'omulimu gw'akoze awo n'okurisimayo oyo ate ogw'abalwadde guno gukozesebwa mu kusigibwa kw'abalwadde okwongera omulwadde amaanyi naye ate COVID bwe yajja ebintu binnyo ne biyimirizibwa tusabe busabe mukama atuyambe embeera etereere ate tusobole okuddamu ebyo bye twakolanga then ogw'abalonde guno nagwo gukozesebwa mu kwesakramentu ly'abatisimu okusobozesa n'okutaasa abalonde embeera yonna ey'omwoyo omubi era ne bajjuzibwa mwoyo wa Katonda amasomo ge tuba okulya gunsatule gwogera ku bukulu bw'omuzigo ate n'obusaseduuti ate nga kino kyekinyusi ky'omukolo gwa leero ku nkya ya leero omukama mu kusiga omuzigo yatuwoomya buwoomya na busaseduuti bw'obwakabaka naye yatulonda ng'atwagala nga abooluganda tugabane ku mulimu gwe ogw'obusaseduuti ffe obutafaananako buweereza bulala teri faatha anoonya mulimu kubanga tufuuka baweereza bakama ffe Yesu Kristo era mu seminari batugambanga tufuuka alter Christus Kristo oyo yakola emirimu esatu ogw'okutukuza ogw'okuyigiriza ate n'okubeera abakulembeze abalungi awo nno tujjukizibwa okulaba tukkiriza bulungi emirimu egyo esatu mu Latini gye bayita munus sanctificandi munus docere ne munus governandi okulaba nti ekyo Kristo yatandika kyongera maaso tukyongera maaso paka ensi lweriggwaawo obuvunaanyizibwa bwe tubutuukiriza nga tukola ebyo Isaaya omulanzi by'ayogeddeko mu ssomo erisooka ate mukama waffe Yesu Kristo n'abikkaatiza mu buvanjiri bwe yayigiriza mu sinagogi Nazaleti twasiigibwa omuzigo okuwulira abava evanjiri okugumya abamenyese emitima okulangira eddembe eri abasibe aye n'okulangira omwaka ogw'ekisa ogw'omukama n'okulangira omwaka ogw'omukama ogw'okuddirwamu n'olunaku olw'okuddizibwa naffe nno nga tukuza olunaku luno tufube twezze bujja mu buweereza bwaffe era nga tusabe omukama bulijjo atusinikire mwoyo we okutuluŋŋamya ate n'okukola ekyo kye twamulazaanya nga tufuna obusaseduuti tulina n'abagole wano abagenda okwesimbawo bensaba bayimireku muyimireku mbakubireko mu ngalo bano bagenda kwesimbawo olwaleero nga beetegekera okufuna omuluka gw'obudyakoni tubayuzayuza ate n'okwebaza omukama yasiga ensigo ey'okukkiriza mu bulamu bwammwe ate n'abayita okumuweereza ate nammwe ne mukkiriza mukulike ennyo mukulikire ddala mutuule bannaffe bano nga beesimbawo
Dafa besi baweda tujukire betuwa itamu ele batu kubiriza ukula. Haono bulunaku kwenye kilo kubile vangiri mbulamu wafe ngatunyeza ekerezia yenanga nafu mwetuli mkukiriza mkusuvira atene mkwagala. Kwekaye nomukama azebuja ekifana nyi ekyobulamu bwa Kristu mufi tubereddala nga tubeeraba alte Kristu wonna we tuli baagaliza tudumu ya pasike nungi ate ne pasike nungi omukama abeere namuntu.